Sonko, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Lampita simewo nsubuga. Esebo bona remo. Mpuna lipoti okuva mu constituency. Esebo. Nti otandika okubira abawagizi bange ne ba coordinator bange. Esebo. Nti muwumuza abaagala. Esebo. Naye nkusaba busayi muganda wange. Esebo bona remo. Okyayi n'abaana bato oyina famire. Esebo. Bobo ya galobula mneso njiwa chile mkuka nze mkuka mbye vyange tebiliko nti natumye. Esebo. Tonkobo ya galobula mnamu. Esebo honarebo. Nukuza habana bo. Esebo. Vaku mtuge baita sinyo msubuka. Tukama nti siku gambia minobabi ita kufana kuona. Esebo honarebo. Mkubuli demisa nange nsera ba. Ulira. Esebo honarebo. Ate mwatu oyogwa ulide ye mukulu Simewo Nsubuga abasajja abachunya abantu emabegako abasajja abomutawana omwerere abasajja batibuhabulwa beyali akozesa okutulugunya banna Uganda nga bachali mu polisi ndoza omulide nga tisa tisa nomuku bakulu gwe yali yesimbyewo naye atenga esawa zino omukulu oyo ye yavuddeyo ate okubanga bamu appointinga okubera omuku bakomishonaz kukachiko aka Uganda Human Rights Commission ne webuza chichi ekigenda maso mugwanga eria Uganda toyinza ate kuteeka musajja ngono olinga abanga atadde kandiho abasajja batulugunya banna Uganda ate no bateeka mukachiko akakwasaganya eddembe ly'obuntu nga tena awo bamanyi emize gyabwe n'ebikolwa byabwe so lyeri egwanga buli omu yebuza waje tulaga na inga fe tuba kuwa updates ezigenda maso mugwanga lina eria Uganda na gamba video soka no jilikinga atemwa tuno subscribinga.